Aleluya! Mukama omulungi yeebazibwe. Twagala okubeebaza banna Divine Connection Church n'abatali banna Divine Connection Church yonna gye muli. Twagala okusiima Katonda olw'olunaku lwa leero. Abali ku WhatsApp tusanyuse okubalaba. Abali ku YouTube, Facebook, Mukama abawe nnyo omukisa kibabalire. Temukoowa, temujjanga okwo. Mmwe abatulaba ate naalisabye oyongereyo enjiri eno gw'agirabye, gw'agifunye. Yongerayo ffenna, nze naawe ffenna tuli babuulizi. Yongerayo obwakabaka bwa Katonda obugaziya. Gwe bw'olaba ku Facebook, YouTube, share and like. Oba nkyogedde bulungi abali wano? Okay. Kati sharinga ate oweerezeeko munno kijja kukola bulungi. Naawe ali ku mukutu ampulira naawe bw'otyo bw'oba okola Mukama akuwe nnyo omukisa. Mbaaniriza akawungeezi ka leero ku saaviisi ya leero. Mbaaniriza mu kubeerawo kw'Omwoyo wa Mukama, mbaaniriza mu kubeerawo kw'Omwoyo Omutukuvu. Ŋŋamba kimu nti mwebale okujja abazze, ne ŋŋamba nammwe abali eyo abatulaba, Mukama abawe nnyo omukisa, abali ku YouTube, Facebook, Mukama abawe nnyo omukisa, abampulira ku WhatsApp, Mukama abawe omukisa. Amiina. Kale tugenda kusaba. Tugende mu kigambo kya Katonda ky'atutegekedde olwaleero. Kale tweyombeke tusabe. Omutukuvu wa Isirayiri, tukweyanza olw'okwagala kw'olina n'ekisa kyo n'amaanyi go n'obulungi bwo Taata. Tukusiima kubanga oli Katonda omwesigwa, kubanga oli Katonda ow'amaanyi. Taata, jangu oyogere n'emitima gy'abakazi n'abasajja abali ku YouTube, Facebook, abali Mukama wano, abali ku social media platform zaffe ez'enjawulo. Mukama, yogera nabo. Omwoyo Omutukuvu, gulawo amatu gaabwe, amaaso gaabwe, bawulire okuva gy'oli. Mukama, obawe okumanya n'okutegeera. Amaanyi go n'ekitiibwa kyo Mukama birabike akawungeezi ka leero. Mwoyo Mutukuvu, nze nvaawo, amaanyi go gerage. Nzigyawo ebigambo byange, nzigyawo okumanya kwange, okutegeera kwange. Mwoyo wa Mukama, ojje olabisibwe, ofuge eri emitima gy'abakazi n'abasajja, mu linnya erya Yesu, Omwana wa Katonda abeera omulamu, mwensabidde ne neebaza. Amiina. Aleluya. Twagala okwebaza Katonda lunaku lwaleero. Njagala okubeeyanjulirako nti amannya agange nze Apostle Ronald Mukisa, nsangibwa Kawempe, ndi musumba wa Divine Connection Church, nina abaana abo bangi ate nga n'ebiro bijja nga bwe yasuubiza akole okwagala kwe n'abalala ab'omwoyo bajje. Haleluya. Mukama omulungi yeebazibwe. Ntera nnyo bagamba nti ali eyo tokoowa, tozirika, toggwaamu maanyi, toggwaamu ssuubi, naawe ampulira ku mukutu, naawe ali ali ku social media platform ez'enjawulo, toggwaamu maanyi, tokoowa, tozirika. Katonda akumanyi. Kigambe munno ali eyo akuliraanye, mugambe nti tokoowa, tozirika, Katonda akumanyi. Haleluya. Kigambe munno akuliraanye, takoowa, tazirika, Katonda waali era nga ye mugabi w'empeera eri abo abamukkiriza. Sooka otubikkulireko mu Bebbulaniya. Abebbulaniya essuula ya nga tetunnagenda mu mutwe gwaffe, Abebbulaniya essuula ya 11, tandika n'olunyiriri olusooka. Abantu baweddemu okukkiriza olw'ebizibu ebingi ebiri mu maaso. Abebbulaniya 11 olusooka. Okukkiriza kye okukkiriza kye kinyweza ebisuubirwa, kye kitegeereza ddala ebigambo ebitalabika. Haleluya. Okukkiriza kwe kunyweza ebyasuubizibwa Katonda waffe. Omuntu alina okukkiriza anyweza bisuubizo bya Katonda. Haleluya. Omuntu atalina kukkiriza tasobola kunyweza bisuubizo bya Katonda. Ebbuduka ku 6. Era awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa, kubanga ajja eri Katonda Kimugwanira okukkiriza nga Katonda waali, era nga ye mugabi w'empeera eri Naye abo Fuso abamunoonya. nkola sitegeera kyakutuuseeko leero. Bali baleka. Olina okusoma okusinga oli ayogera ennyo. Olwomukaaga, Era awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa, kubanga ajja eri Katonda kimugwanira okukkiriza nga Katonda waali, era nga ye mugabi. Kimugwanira okukkiriza nti Katonda waali. Aleluya! Oli simanyi Bayibuli ye bw'egamba. Bayibuli egamba olwomukaaga nti ajja eri Katonda, nze Ronald, nze ani, kiŋŋwanira okukkiriza nti Katonda waali era nga ye mugabi w'empeera eri abo abamukkiriza. Kati nno gwe yamukkiriza, gwe gw'agamba, talina gw'agamba mulala. Kikugwanira okukkiriza Katonda nti waali era nti ye mugabi w'empeera eri abo abamukkiriza. Toggwaamu maanyi, tozirika, tokoowa, toggwaamu ssuubi, tokeŋŋentererwa. Manya ebizirisa bingi, manya ebimalamu amaanyi bingi, manya ebimalawo essuubi lyo bingi, naye tokkiriza mulabe kubbako ssuubi lyo, tokkiriza mulabe kubbako kukkiriza kwo. Aleluya! Kubanga agamba kitugwanira okukkiriza eri Katonda nti waali era ye mugabi w'empeera eri abo abamukkiriza. Bannange tukkirize Katonda waffe nti asobola byonna era ayinza byonna. Mukama omulungi yeebazibwe. Kale omutwe gwaffe bajja gukuwandiikirako gwa wansi awo ali ku YouTube ne Facebook. Omutwe gwaffe ojja gufuna guli twagala leero kusumululwako. Aleluya! Omubi atusibye nnyo. Twagala okusumululwa mu kulemererwa. Aleluya! Tugenda kusumululwa mu kigambo kye bayita okulemererwa. Mukazi ggwe watundako ennyaanya, n'otundako obutungulu musajja ggwe, eh? N'oweesa ku, ku, ku mangada, ku nniimu, byonna mazima ddala n'otunda, byonna mazima ddala nange guno tugenda leero kudiringa ne guno omwoyo gw'okulemererwa. Mukama yeebazibwe. Twagala tudiringe ne guno omwoyo gw'okulemererwa ogubadde gukumazeeko emirembe. Guno omwoyo gw'okulemererwa. Buli ky'okola tokimaliriza, buli ky'okola kifa bufi, buli ky'okola tekyeyongerayo. Kwegamba buli ky'okola, buli ky'okwatako kyonna kibeeramu okulemererwa. Era bw'omala n'okoowa n'obivaako n'okikasuka wali nga nze sirina gamenyeka na kino, ekyo n'okita n'okivaako ate n'obakira ekirala. N'obakira ekirala. Mazima ddala luli wali otunda buugi ku kkubo, kati obuugi wabuta, kati wadda mandaazi. Okwo kwonna kulemererwa, naye gwe tokimanyi. Okwo bakuyita kulemererwa. N'olemererwa mu bulamu bwo bwonna, n'olemererwa, n'obeerako omwoyo gw'okulemererwa. Naye Mukama agenda n'okusumululamu ekiro kya leero, oveeko omwoyo w'okulemererwa. Mazima n'okola ku kiriniki, kiriniki n'egwa ne bikutabukira n'obivaamu. Kati ate waddayo mu kukukozesa, luli wali ovudde mu kukukozesa, kati waddayo bakukozesa era bakutegeerera, kati bakuwa na 5,000 in fact. Bakuwa 5,000. Naye egyo gyonna myoyo gya kulemererwa. Aleluya! Kale katudduke mu Yoswa, katudduke tulabe esooka mu Matayo 11:12. Katulabe, twagala tudiringa omuzimu guno. Gamba ngenda kudiringa nagwo mu linnya lya Yesu. Nga nagwo mu linnya lya Yesu. Ogwo omusambwa twagala tugubbe, omuzimu gw'okulemererwa. Mazima n'otunda ku mmotoka. Mazima omuzimu guno ne guyisaawo bakasitoma ne gubatwala awalala. Guno omwoyo gw'okulemererwa toguzannyisa. Kubanga wabaayo ekigamba ewammwe, ng'ewammwe bonna baalemererwa. Gamba ayi Mukama, Ayi Mukama, ab'ewaffe, ab'ewaffe, ne bw'aba baalemererwa batya, baalemererwa batya, nga byagaana, nga byagaana, nze ayi Mukama, nze ayi Mukama, sigenda kulemererwa, sigenda kulemererwa, era tebigenda era tebigenda kugaana. kugaana. Ggwe Sitaani eyakwata ab'ewaffe n'obaleetako okulemererwa, nze ndi mwana wa Katonda, togenda kundeetako kulemererwa, era nze ŋŋenda kukuwangula n'obutego bwo bwonna bw'otegese eri obulamu bwange. Amiina. Matayo 11:12. Okuva ku biro bya Yokaana Omubatiza okutuusa leero obwakabaka obw'omu ggulu buwaguzibwa na buwaguzibwa, babunyaga lwa maanyi. Naye simanyi leero kyakutuuseeko. Bayibuli nze sinnawulira ng'ogiwoomesa. Okuva ku biro bya Yokaana Omubatiza, obwakabaka bwa Katonda, obwakabaka obw'omu ggulu, babunyaga lwa bwakuwaguza. Mukama yeebazibwe. Obwakabaka bwa Katonda kuva ku biro bya Yokaana Omubatiza, obwakabaka bwa Katonda babunyaga lw'amaanyi, era ababutwala babutwala lw'amaanyi. Kati bw'onoobeera omukazi n'omusajja agenda okuggya ebintu byo ku Sitaani, agenda omukuba omuggyeko ebibyo bye yabba, olina okubeera ng'oyambadde amaanyi, ate amaanyi ag'Obwakatonda. Naye bwe gaba ng'amaanyi ag'Obwakatonda tegali munda mu ggwe, ate n'oyagala okulumba Sitaani omunyageko, omuggyeko, togenda kufuna. Awo olimba, Sitaani ajja kukubirayo tukusange nga tetukyakutegeera. Aleluya! Kuva ku biro bya Yokaana Omubatiza, obwakabaka bwa Katonda bwakuwaguza buwaguza. N'abo ababunyaga babunyaga lwa maanyi, babutwala lwa maanyi. Bw'onoobeera omukazi n'omusajja anabba ebintu ebiri ku Sitaani bye yakuggyako n'akuleetako okulemererwa, olina okubeera omukazi n'omusajja ayambadde amaanyi ag'Obwakatonda era obbe ebintu ku Sitaani bye yakunyagako. Aleluya! Mukama yeebazibwe. Tugamba Abasessaloniika. No, si Basessaloniika, Abakolosaayi. Kolosaayi 1:26. Amiina. Abakolosaayi ekisooka. Abakolosaayi teri kisooka. Soma. Abakolosaayi essuula esooka 6. 26. 26. Ekyama ekyakwekebwa okuva edda n'edda n'emirembe n'emirembe, naye kaakano kyolesebwa eri abatukuvu be, Katonda bye yayagala okutegeeza obugagga obw'ekitiibwa eky'ekyama kino bwe buli mu b'amawanga. Mukama waffe yeebazibwe nti ekyama ekyakwekebwa okuva edda n'edda. Omanyi byama bimeka Sitaani by'akukweseeko eby'obugagga bwo, naye ng'abukwese nga bulimba amawanga. Ng'obugagga bwe abukwese Sitaani era abutuulidde nga bulimba amawanga, ng'ab'amawanga be babulina era nga be babukutte. Mukama omulungi yeebazibwe. Ab'amawanga bakwata obugagga bwaffe. Naye ebyama ebyo byonna ebyakwekebwa bwe by'otasobola kunoonya na maanyi go na maaso go ng'omuntu okubiraba n'okubifuna, nti byama byakwekebwa, naye Katonda waffe ffe yabitubikkulira n'abituggyirayo, n'obugagga bwaffe n'abutuggyirayo. Kati waliwo ebyama ebiri eyo wansi omubi bye yakwata nga byama byaffe abalokole. Naye omubi yali yabitunyagako, naye ekiro kya leero Katonda agenda tusumulula, tugenda kuddamu tubikwate maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Aleluya! Isaya, Isaaya 60 verse 1. Olina bayirawo okubeera omukazi n'omusajja agolokoka, Agolokoka bintu by'Obwakatonda, kubanga Sitaani abamuggyako ebibye tebeebaka bwebasi. Bwe bw'oba onoggyako sitaani ebintu, tolina obeera omukazi n'omusajja ateebaka tulo. Soma. Isaaya 60 ogusooka. Golokoka yaka, kubanga omusana gwo gutuuse, n'ekitiibwa kya Mukama kikuviiriddeyo. Kubanga laba, ekizikiza kiribikka ku nsi, n'ekizikiza ekikutte kiribikka ku mawanga, naye Mukama alikuviirayo, n'ekitiibwa kye kirirabika ku ggwe. Aleluya, Mukama yeebazibwe. Agambye nti golokoka yaka, rise and shine. Aleluya. Golokoka oyake mukazi gwe, ove mu mwoyo guno ogw'okulemererwa. Golokoka musajja gwe, oyake ove mu mwoyo guno ogw'okulemererwa. Kubanga buli w'obeera ng'oli mu mwoyo guno ogw'okulemererwa, obeerako n'ekizikiza ekikubise, kubanga kijja ne kibikka obwenyi bwo, ne kibikka face yo. Kambabulire, waliwo ebintu ebitwesibwako ab'emikwano, waliwo ekintu ekikwegattako ne kikwezingako, ekintu ne kikufuukira ekintu, n'olaba bizinesi okoze eno, mazima ddala n'ekulema, n'otunda ku migaati, mazima ddala ne gigaana, n'otunda ku mandaazi ne gagaana, n'otunda ku lumonde n'agaana, n'ogendako muwogo ne bigaana, n'ogendako mutonninyira ne bigaana. Alemereddwa era ndaba mpuliriza, weetaaga kusumululwa, weetaaga kuva mu mwoyo guno ogw'okulemererwa. N'omwoyo guno gujjukire nti guva eri wammwe. Era ekiro kyaleero buuza Mukama. By the way, abamu teweetaaga nabuuza Mukama, abamu tunula mu background ye wammwe, tunula kitaawo bimeka bye yakola, kitaawo bimeka bye yafuna. Genda olabe wammwe, tunula mu background ye wammwe, olabe maama wo bimeka ebyamulema. Owoza njagala kufumbirwa, njagala bufumbo, naye waliwo nnyoko obufumbo bwamulema, kati ate gw'ogamba mbu nze njagala kufumbirwa. Guli omwoyo ogwaleetera nnyoko okulemererwa n'atafumbirwa, kati naawe gukuzinzeeko era gukwegasseeko era gukubisse. Kati n'omusajja ayagala okukuwasa atunuulira ekikutiya ekiri awo. Buli wakutuukako munnange, eno abakulaba baga ye ng'oli mulungi mukwano, ng'onyirira, naye buli w'oseka bw'oti n'omwenya, omusajja alaba n'alabira ddala ekisodde, n'alabira ddala ezzike erimwetiise mu maaso. Wabaawo ebintu nga bitugoberera, naye nga myoyo gyakulemererwa. Agambye okuva ku biro bya Yokaana Omubatiza, obwakabaka bwa Katonda bawabuza buwabuza, era n'ababunyaga babunyaga lw'amaanyi. Kati bw'oba onooba omukazi n'omusajja bba ebintu ku sitaani, eky'obunafu n'obugayaavu n'obutanoonya Katonda ky'olina okusooka okusula wabbali, olyoke obeeko w'oyingira. Leero mbadde nina gye nnyinza oweereza, mbadde ngamba omukyalo omu nange niyinza musumba nga nkoze bannange, nenkola nenkola guno nenkola guno, ne mugamba no oli mugayaavu, kuba omwoyo wa Mukama mbikulidde nga mugayaavu mu buli kyakola, mugayaavu. Kati abamu mwoyo guno gwakuguleetera okugayaala bya Katonda, gukuleetako okugayaala mu Katonda, n'ogayaala n'oweebaka. Ate mwabadde fayini, Mukama yabandaze nga mwena mwebase, muli mutulo. Naye tagamba tulo twa mubiri, agamba twa mwoyo. Mwebaka mu nsi y'omwoyo, mwetaaga okugolokoka, mwetaaga okuddamu okwaka, mwake, kuba kati muli mu kizikiza. Ekizikiza kibisse obwenyi bwammwe. N'okola omulimu. Wamma tuddukire mu Zabbuli ey'e 117 olunyiriri lw'ekkumi. 117 oba 107? 117. Olunyiriri lw'ekkumi. Abo abatuula mu kizikiza ne mu kisiikirize eky'okufa. Abo abaatuula mu kizikiza ne mu kisiikirize eky'okufa. Be bakola batya? Nga basibibwa. Nga basibiddwa. Naye bannange, Bayibuli yo bwetyo bwegamba. Nga basibibwa. Nga basibibwa n'ennaku Nga n'ekimyu. basibiddwa ennaku n'ekyuma. Kwata osome Bayibuli eno eyo enneme otegeera, kuba kati nzunza buzunza, sigitegeererako ddala. Mukama waffe yeebazibwe, aleluya. Nti abo abaatuula mu kizikiza nga basibiddwa ennaku n'ekyuma. Kankubuulire, bw'onoobeera omukazi akyali mu kizikiza ate ng'oli mu kulemererwa, kubanga omuzimu guno ogw'okulemererwa wagukubaako, mwana wattu, guleeta obukoowu n'okwetamwa. Era bwe guleeta obukoowu n'okwetamwa era nga gukutuuliza ddala mu nnaku, ekiva mu nnaku ng'oyambala omwoyo w'ekizikiza, oyambala omwoyo w'okweraliikirira, ow'okutya, nga byonna bikomawo, kubanga oli mu mwoyo wa nnaku, wa kweraliikirira, wa kutya, oli mu kizikiza. Nti abo basibiddwa mu nnaku n'ekyuma. Ah, soma. 107 olw'ekkumi. Abo abatuula Bw'owulira eyange teyogera bulungi. Sorry, abo abaatuula Abo abaatuula mu kizikiza ne mu kisiikirize eky'okufa, nga basibibwa ennaku n'ekyuma. Aleluya, Mukama yeebazibwe. Taata, olabye Bayibuli ya edda byonsomera sibitegeera. Nti abo abaatuula mu kisiikirize, abaatuula mu kizikiza, nga basibiddwa ennaku n'okutya n'okweraliikirira, ne bakola batya? Kubanga baajeemera ebigambo bya Katonda ne banyooma okuteesa kw'oyo ali waggulu ennyo, kyeyava azitoya omutima gwabwe n'okutegana, ne bagwa so nga tewali anaabayamba. Ate nno mukazi gwe, musajja gwe, bw'onoobeera omukazi ayagala otambula ne Katonda era okwata ku Katonda bye yasuubiza abantu, n'okubeera omukazi omugonvu n'omusajja omugonvu, kubanga nti agambye nti abo ne bazito omutima gwabwe ne guzitoowererwa. Lwaki gwazitoowererwa? Kubanga baanyooma okuteesa kw'oyo ali waggulu ennyo, ne bajeemera ebigambo by'oyo ali waggulu ennyo, naye kyavudde abaleka mu kutegana kwabwe, n'abaleka mu buyinike bwabwe. Sijja gigendamu nnyo, naye nja gibasomesako olulala. Aleluya. Nziruka speed. Yokaana 8:12. Yokaana 8:12. Awo Yesu n'ayogera nabo nate n'agamba nti, "Nze musana gw'ensi, agoberera tatambulirenga Angoberera nze. Yesu n'abagamba nti, "Nze musana gw'ensi, angoberera taatambulire mu kizikiza." Aleluya. Buli agoberera Yesu talina watasobola bakikole bati, talina wagenda kulemererwa. Naye atagoberera Yesu, ojja kuba mu kizikiza ate ojja kuba mu kulemererwa. Gwe goberera Yesu, kubanga ye musana gwaki? Gw'ensi. Aze okwakira ani? Nfe. Aze okwakira ffe, kubanga ye musana. Kati buli waayaka, Katonda tayaka bwasi. Bw'omugoberera tayaka bwasi. Yesu bw'omugoberera, kankubire, tayaka bwasi. Bw'omugoberera bw'oti, ayaka ate ne mu byo, mu nnyumba yo, mu maka go, mu bizinesi yo, naye nawo ayakirawo. Amiina. Kati bw'oba toyagala kugoberera Yesu, tolina bw'ogenda kulaba Yesu ng'ayase mu bulamu bwo, tolina bw'ogenda kulaba Yesu. ng'ayase mu bizinensi yo, tolina bw'ogenda kulaba Yesu ng'ayase mu maka go. Era omwoyo guno ogw'okulemererwa gugenda kusigala gukwesibyeko, gugenda kusigala gukwegasseeko. Njagala nno mwe ab'oku YouTube ne Facebook, ndeka lumu mbaleka tetusabe, naye tugenda kusaba. Njagala naatera omaliriza tusabe, tukwate ku ssaala. Abo abaatula mu kizikiza, era ogenda kwenenya ennaku yonna ekutuuziza mu kizikiza, obuyinike, kukaaba maziga, te omukyala yantakudde kabina, ate omwami yankwesumye ennyindo. Ebyo sooka obiteeke wabbali. Ebyo byonna nnaku, kweraliikirira, kutya, kugwamu maanyi, kugwamu ssuubi, ebyo byonna kizikiza. Katonda taliiwo. Omuntu ali mu musana, kankubuulire baana battu, bw'obeera mu musana manya nti ne Katonda awo waali, kubanga omutima gwo gumala ne gwakibwa, kubanga guba gumaze okulaba ki mu nzira emu, guba gumaze okulaba omusana, era gutandika okwakibwa omusana ogwo. Nsabye ekyokyaliro Mukama, omusana gwa Katonda gwakeko mu bulamu bwo ne mu maka go ne mu bizinensi yo. Aleluya. Omusana bwe gunaayaka ggwe, ababadde bakunyooma bagenda okulabako, bajja kutya. Amiina. 12 Yokaana, katulabe 35. Omusana gwake, anga yagamba nti leka omusana gwo gwake leero bwe gutyo. Naawe nsabye omusana gwa Katonda gwake mu bulamu bwo. Katonda akuggyirewo ekintu ky'okulemererwa. Bannange, ng'olemereddwa mazima n'otunda ku bundaazi, mazima n'otunda ku keeki, mazima n'otunda ku ki, bannange, byonna byonna kulemererwa. Tolina w'ositeeginga emmotoka n'ozisiibula ne byonna ne bidiba, n'obeera ne by'otunda byonna ne biremerawo. Ebyo byonna tebiriimu musana gwa Katonda. Naye omusana bwe gugenda okuviirayo, maama, ogenda kulaba ekitiibwa kya Katonda ggwe ku bulamu bwo. Aleluya. Yokaana 12:35. Awo Yesu n'abagamba nti, Esigaddeyo ebiro bitono ng'omusana gukyali gye muli. Mutambule nga mukyalina omusana, ekizikiza kireme okubakwatira mu kkubo. Atambulira mu kizikiza tamanya gy'agenda. Okitegeera? Kati gamba, ayi Mukama, Ayi Mukama, nze ntambula nze ntambula ekiro kya ekiro leero ky'olwaleero okukugoberera okukugoberera Yesu, ng'ekizikiza nga tekinnaba kukwata. Aleluya. Amiina. Omusana kankule. Yesu n'abagamba nti mungoberere mangu. Yamanya nti bannange, Yesu alina ekisa. Aleluya. Yabagamba mungoberere mangu ng'ekizikiza tekinnaba kukwata. Nsabye omukazi n'omusajja wabeewo agoberera Yesu ekiro kya leero ng'ekizikiza tekinnaba kukwata mu bulamu bwo. Amiina. Kubanga ekizikiza kikola kitya? Soma. Bwe mukya nzireyo waggulu. Mutambule, mutambule nga mukyalina omusana, Mutambule nga mukyalina omusana, ekizikiza kireme okubakwatira mu kkubo. Era leero saagala kizikiza kikukwate, mulokole. Eh? Njagala tutambule. Era biri bye tugenda okwenenya, wali watusoose mu Isaaya nti golokoka, yaka ove mu kizikiza. Tugenda kusooka tugolokoke, twake, tuve mu mwoyo guno ogw'okulemererwa, tugufulume, ate omusana gwakire obulamu bwaffe nga bw'atugambye mu Yokaana 8:12. Omusana gwakire emitima gyaffe. Ogumala okwakira emitima gyaffe n'emmeeme zaffe, gumale gugende gwake mu bizinensi, gwake mu bulamu bwo, gwake mu maka go, gwake ebibyo byonna, omusana gw'ensi. Ate awo bw'omala, ate otambule ogoberere Yesu. Aleluya. Njagala ogoberere Yesu ekiro kyaleero. Mukazi gwe, va mu byoweekubagiza n'okaaba, goberera Yesu. Wamma tusomere. Atambulira mu kizikiza tamanya gy'agenda. Naye gwe wali olabyeko nti omuzibe w'amaaso ng'amanyi gy'alaga? Aba tamanyi gy'adda, aba talaba gy'adda, aba talowooza nti oba nzira mabega oba nzira maaso. Byonna talina kwawula. Naye gwe Katonda ayagala otambule naye ekiro kya leero, omusana nga gukwakire. Bwe mukyalina omusana, mukkirize omusana. Bwe mukyalina omusana, mukkirize omusana. Mufuuke abaana b'omusana. Mwe mukyalina omusana, mukkirize omusana, kubanga mmwe muli baana baaki? Bannange, ffe tuli musana gwa Katonda. Kigambe neyibawo nti oli musana gwa Katonda. Musana gwa Era Katonda. Mugambe, ffe tulina kutambula nga tuli mu musana. Nze nina kutambula nga ndi mu Nga musana. siri mu Nga kizikiza. siri mu kizikiza. Nga n'ebyange byonna biri Nga mu n'ebyange musana. byonna biri mu Nga musana. tebiri mu Nga tebiri mu kizikiza. kizikiza. Iye. Amiina. Bannange, tukooye obulamu bw'ekizikiza, tukooye okutambulira mu kizikiza. N'Omwoyo Omutukuvu mwebaza kuba yabatumidde ekigambo kino, ninaade siriiko. Amiina. Kubanga atwagala. Tubikkulireyo Matayo 5:14. Nange wambuzaayo ebyawandiikibwa bibiri, nzigalewo Bayibuli. Matayo 5:28. 14. Matayo 5:14. Mwe muli musana gwa nsi. Mwe muli musana gwa nsi. Ekibuga bwe kikubibwa ku lusozi, tekiyinzika kukisibwa. Kukikisibwa. Tekiyinzika kukisibwa. So tebakoleeza ttabaaza okugivuunikira mu kibbo, wabula okugiteeka waggulu ku kikondo kyayo, nayo ebaakire bonna abali mu nju. Ye Yesu. Amiina. Aleluya. Ye Yesu. Njagala Yesu ayake leero, ayake mu mutima gwo. Bw'amala okwaka mu mutima gwo, ate ayake n'embulamu bwo, akuggye mu mwoyo guno ogw'okulemererwa. Amiina. Ama tusomere Kubikkulirwa, Revelation, Okubikkulirwa 3:15. Bino byonna no mbikuwa mangu mangu, weeyambeko. Bikkulirwa 3:15. Nti mmanyi ebikolwa byo, nga tonnyogoga so tobuguma. Waakiri obe ng'onnyogoga oba obugume oba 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 obuguma. Bwe kityo Tusomedde leero Bayibuli. Bwe kityo bwe kiri. Nti mmanyi ebikolwa byo, nga tonnyogoga. Kubanga mmanyi ebikolwa byo, nga tonnyogoga, obe ng'onnyogoga. Kati nno zikuze naawe, bwe tunaabeera ng'ate tutudde mu kizikiza, ng'ate tugaanye okubuguma, tunnyogoga, tetunnyogoga, eno okulemererwa kutuli bubi, kututambulirako, ate ne tusigala ng'ate tuli mu kizikiza. Kati lwana ekiro kya leero, weetolose obugume, kubanga omusana guli bwe gunaayaka mu ggwe, ogenda kubuguma, ofune ebbugumu munda mu ggwe. Ennaku zino nja kigerezako, olaba ennaku zino omusana gwaka, abantu batuuka n'okweyambula. Nalabye omukyala w'olubuto yatambudde nga yeesibye essuuka y'omubiri, atambula mu kkubo teyeefiirayo, atambula bw'ati. Eh? Kubanga lwaki? Omusana gwayase nnyo, ebbugumu ne limuyitirirako ne limusukkako. Kati naawe njagala omusana gwo leero obugume, ate omale okubuguma ate oyake. Eh? Omusana gwakire ab'enju yo, omusana gwakire amaka go, omusana gwakire obuweereza bwo, omusana gwakire ebibyo byonna, gwakire emirimu gyo, omusana gugende nga gwaka. Aleluya! Olina okubeera ng'oli musana, kubanga atugambye ye musana, n'agamba nze musana, kati mungoberere. Era ekiro kyaleero twagala kugoberera ki? Musana. Aleluya, amiina. Tusomere ne Yoswa 5, tulabe olw'omwenda, n'oluvannyuma tusabe. Ebyawandiikibwa nina bingi eby'okubasomesaako, naye twagala leero tukwate ku kusaala, nammwe abali eyo mufune ku mukisa. Yoswa 5 olw'omwenda. Mukama n'agamba Yoswa nti, Leero njiringisizza ekivume eky'e Misiri okukibaggyako. Erinnya ery'ekifo kiri kyeryava liyitibwa Girugaali ne kaakano. Kati leero Mukama ayiringisizza, leero Mukama ayiringisizza ekizikiza ekyoyo ky'okulemererwa ekyo. Mukama akiyiringisizza okuva mu bulamu bwo, ekyali ku kitaawo, ekyali ku maama wo, ekyali ku jjajja wa jjajjaawo, ekyali ku kojja wa kojjaawo. Kwegamba olaba kino ekintu kikubeerako. Kitaawo mwena yabasomesa mu kwewolaawola, kati naawe omwana kikugoberedde, weewolaawola wano no weewola banka eno ekubanja, eri ekubanja, ne bakubanja ku 50, Pride n'ekubanja ku 6, wali ne bakubanja ku 3. Kati buno obubiina bw'Abaganda twegatte, kati bwonna bwonna bukubanja. Buno bwonigiina, simanyi Mothers Union, simanyi twegatte tukole bitya, ebyo byonna bikubanja, bibiina biri awo. Naye okwo kwonna gwoyo gwaki? Gwakulemererwa. Guli ku bulamu bwani? Ku bulamu bwange nze naawe, fe abaliko obwoyo obwo. Naye leero Mukama agenda gutuggyamu, atwambaze omusana gwe. Omusana gugenda otwakira, gugenda okwakira bizinesi zaffe, gugenda okwakira obulamu bwaffe, gugenda okwakira obuweereza bwa Divine, gugenda kwaka omusana, gugenda kutwakira. Era abanange bagenda kutulaba nga tuli musana, nga omusana gw'ensi, nga ye Yesu, nga tukutte n'ekkubo, nga tugoberedde omusana nga ye Yesu, nga tuli ku Yesu, tumugoberera kuba ye ye musana. Omusana bwe gwaka, ekizikiza kiyinza kwegattawo kitya? Tekirina bwe kisobola kwegattawo. Omusana nga gwamaze okwaka, ekizikiza kibula ne kivaawo. Kati naawe njagala omusana gwake mu bulamu bwo. Njagala ekizikiza ekyo ekibadde kibisse obulamu bwo, ekyakuleetako okulemererwa, ekyakuleetako okugaanibwa, ekyakuleetako rejection, Mukama leero akiyiringise nga bwe yayiringisa ekivume ekyali ku baana ba Isirayiri. Mukama aggyewo omwoyo gwo ogw'okulemererwa. Kitaawo yalemererwa, nyoko yalemererwa, jjajja wa jjajjawo n'alemererwa, ssengawo n'alemererwa, baganda bo ne balemererwa, ekivume ne kikubeerako, ne kikugoberera, ne kikutambulirako. Naye Katonda wa Isirayiri agambye ye musana. Ayi Kabaka wa bakabaka, laba tuzze maaso go, Kabaka omwesigwa, gwe musana gw'ensi. Taata, tuzze mukwano gwange taata, nga tukwegayirira otugye mu kizikiza kye tubaddemu. Mukama, ekizikiza eky'okutya, ekizikiza eky'okukaaba amaziga, ekizikiza eky'okunakuwala, ekizikiza eky'okukaaba, Mukama wange, tuzze otusumulule, otugye mu kizikiza. Mukama, mu kizikiza mwe tubadde, tubadde ekizikiza kiwambye obulamu bwaffe, ekizikiza kibadde kiwambye emmeme zaffe, ekizikiza kibadde kiwambye emyoyo gyaffe, ekizikiza kibadde kituwambye, ekizikiza kibadde kitubiseeko, ekizikiza kibadde kituleeseeko okulemererwa, nga buli kyetukola kirema, nga buli kyetukwatako, Mukama, nga kifa bufi. Naye taata, tukomyewo. Katonda wanga Katonda, gwe musana gw'ensi, tukomyewo gy'oli taata, Kabaka w'abakabaka, olw'ekizikiza kino, Mukama, kibadde kitubisse, kibadde kitumaamidde, kibadde kitubiseeko, nga kireese ennaku, nga kireese okutya, nga kireese okweraliikirira. Naye olwaleero, Katonda wanga Katonda, gwagambye Mukama, Kabaka w'abakabaka, nti golokoka, yaka. Nsibiddwa Mukama Kitange kabaka kabaka, nsibiddwa ennaku n'ekyuma Mukama Katonda Mukama kabaka. Naye gwe Katonda oyogedde mu kitabo kya Isaaya essula 60 olusooka, ogamba nti golokoka yaka, kubanga ekitiibwa kya Katonda kikuviiriddeyo, era omusana gwa Katonda gwakidde kabaka bakabaka. Leero nyimirira Mukama Kitange, neesowolayo kabaka bakabaka, nga nva mu famire, nga nva mu kulemerera okwefamire, okwekika, okulemerera okwekojja kabaka bakabaka. Bwe ninakkiriza Yesu kabaka bakabaka, ng'okulembera, ng'onkwata ku mukono, omusana oguli mu gwe Yesu kabaka bakabaka nga gunjakira kabaka bakabaka, era amakubo gange Mukama Kitange kabaka bakabaka, omusana gwange gugenda kwaka Katonda kabaka bakabaka. Olwokuba oyogedde Mukama Kitange ti omusana bwe gwaka ku lusozi kabaka bakabaka, ekizikiza kibula Katonda. Taata, olwaleero munyira Mukama waffe Yesu, omusana gwa Katonda bwe gwakira amakubo gange kabaka bakabaka, omwoyo gw'okulemererwa guva ku bulamu bwange Mukama Kitange kabaka bakabaka. Bw'oyogedde n'ogamba nti taata nti ffe tuli munnyo gwa nsi, oyogedde n'ogamba nti ffe tuli kitangaala kabaka bakabaka, tuli musana gwa nsi kabaka bakabaka, nti ttabaaza teyinza kukumibwa neteekebwa wansi w'ekibbo, ekubibwa neteekebwa ku kikondo okwakira ennyumba kabaka bakabaka. Leero munyera Mukama waffe Yesu kabaka, omusana Mukama Kitange gukwaka ku bwenyi bwange Mukama Kitange, omusana gwaka oguli mu gwe Yesu kabaka, kubanga oyingidde obulamu bwange, kubanga ndi omubiri gwe, kubanga ndi omusaayi gwe Katonda omulamu kabaka. Leero nkulemberamu, okwata ku mukono munyera Mukama waffe Yesu kabakabaka, onyambaza amaanyi okuyita mu kigambo kyo munyera Mukama waffe Yesu kabaka bakabaka, nti leero munyera Mukama waffe Yesu kabaka bakabaka, oyogedde Mukama Kitange mu kitabo kya Matayo Mukama Kitange, oyogedde mu kigambo kyo kabaka bakabaka nti obwakabaka bwa Katonda okuva luli n'emirembe gino gyonna, obwakabaka bwa Katonda bwakulwana kuwaguza buwaguza kabaka bakabaka. Taata obulamu Katonda obulamu kabaka bakabaka, era obunyera Mukama waffe Yesu kabaka, ekizikiza njawukana nakyo Mukama Kitange kabaka bakabaka, ekibi ekibadde kyekulumaza mu mutima gwange Mukama Kitange, ennaku Mukama eyasiba obulamu bwange Katonda omulamu kabaka bakabaka, okweraliikirira, okutya okwajjula omutima gwange kabaka bakabaka, leero Mukama Katonda omulamu kabaka bakabaka, yeeyambula, yeeyambula ku lw'ekigambo ky'otumye, yeeyambula Mukama ku lw'ekigambo kyo, yeeyambula ku lw'endagaano y'omusaayi gwo Yesu kabaka. Omusana gwo gunjakira, omusana gwo gunjakira kabaka bakabaka, vaayo mu kizikiza, yingira omusana gwa Katonda, vaayo mu kizikiza, yingira ekitangaala kya Katonda ekyo ekyakira ensi kabaka bakabaka. Leero mulinyira Mukama waffe Yesu, ayi Katonda obulamu, gwe Katonda ow'obuyinza Mukama, siyinza kuba nga nakukkiriza Mukama Kitange, nga ntambula naawe ate nembaako okulemererwa, siyinza kukukkiriza nga natambula naawe nga nkukkiriza ate nenfaanana ngaabo abataakukkiriza Mukama Kitange. Nze yasookayo owasaasira, onsowolayo okuva mu famire, onsowolayo okuva mu kika kyange, n'okkiriza, n'onzikiriza, n'onsaasira, n'onkwata ku mukono.